Mmange omwagalwa, mpandiise obubaka buubuno naye emmeeme yange yennyise. Nsonyiwa obulumi bw'ogenda okusigaza. Maama kimanye nti nze nkwagala era nja kukikola emirembe gyonna ekyo nkyeyamye. Mba kuddamu kuba mulamu nkukakasa era nandikulonze okuba mmange omwagalwa. Maama kino sandyagadde kukyekola naye mpaliriziddwa embeera yange enneetamye. Ngezezzaako okugyewala emyaka 10 naye ntuuse ngyetamwe. Ekisinga okunnuma kiikino, ggwe ne taata bambi temwamanya omuyaga ogubadde gumboyaanya, laba bwe ŋŋenda okwekola. Kannyinaze ke nnina akamu kati, kata kamanye embeera yange eyataagulwa, naye olw'obuto bambi tekaamanya, kaakaluubirirwa nnyo okukimanya. Maama ne taata mwanjagala mbeebaza era mwakola buli ekisoboka mukyoleke, naye omukwano gwammwe gwannuma. Ntuuse kufa nga nkaaba temwamanya. Mwangabirira okusukka ku muwendo gwe nayagala era sitoma. Mwannambuza ebifo baana bannange bye baasubwa. Wadde ebyo byonna mwakola, mmeeme yange yasigala eyaayaanira omukwano gwammwe omwawufu. Nali neetaaga omuntu ategeera embeera zange bwe zaakula era ng'ampa obudde. N'ansomesa ensi bw'ekuba, naye saasobola kumufuna. Oyo asobola okuzuula ekiri ku mmeeme yange yambula. Amatiribona ge mwampa tegaamala, gaali tegasobola kino kukikola. Nawuubaalanga ne nnyolwa, wadde twasekanga naye ng'omutima mwennyufu. Ne tuliira ku lujjuliro eddigoba eryawufu. Naye laba obuzibu we bwava, amazima gaagano. Mwannyoko kojjange gwe wasembeza yanzikirizisa nti yali amanyi emmeeme yange bye yayagala. Yabeeranga nange mmwe ne kitange nga mugenze mu mirimu okupakasa, naye temwakizuula ekiwuubaalo kyaggwanga kitya? Ebyo bye mutaamanya. Eby'okuzannyisa bye mwangulira mbeebaza, naye byali tebimala, ekiwuubaalo kyanzita. Ne kojja obusiru bwange yabweyambisa, yabweyambisiza nno ddala nnyo, era amazima gaagano. Yankabasanya emyaka 4 wagindaba. Nasuubira nti ggwe ne taata okukimanya, naye byansalira bwereere temwamanya. Ne bwe nayagala mbabuulire, natya obukambwe bwa taata okunzita. Naye kojja bwe yagenduse, ne nzira mu bijjukizo eby'entiisa bwe biti. Ne bwe ngezaako okubyewala, byasimba mu mmeeme yange tebidduka. N'ensoma yange yakonziba, gwe ne taata ne musalawo bye ssaamanya, okuleeta omusomesa eka gy'aba nsomeseza. Maama kino eky'okunjuna kyayongera kukoleeza mumuli gwa kye ŋŋenda okwekola, anti omusomesa gwe mwaleeta saamanya. Saamanya nti alidda mu bya kojja bye yankola. Maama nsonyiwa ekibuuzo kiikino, wali ofumiitirizza ku bye nkola mu kisenge obw'omu w'otaba? Tewasobola kufissaawo kadde ombuulirire ng'omwana omwagalwa. Ebintu nkumu bye naaliyagadde nkubuulire, naye sijja kusajjula bulumi bwo, ekyo nkyewaze. Ebisigadde mubiziikire mulambo gwange guuguno, naye nkakasa nti mwannyinaze talituuka mu katuubagiro nga kano. Nnyamba okubiriza emikwano gy'eyo gy'okola nti bafeeyo okumanya ebifa ku baana be bayola, kuba ebintu ebisinga abazadde bye mukola nga mulinga abatulaga omukwano, ffe abato si bye bituwangula. Nandibadde nafudde dda nga bino sinnabyoleka, naye ke mbimalirizza weeraba. Njagadde ndeke essomo okubirize banno gy'oyita.